Sazeewo abantu musobole okweteekateeka n'okuba akalulu si kyo tuteesa nti olw'enkya tulubawe agamaanyi agasigaakolaki sigaasigaasigaakola amayinalakola ekalagalinato nojja naye kubola ogenzolama ntusiruga abantu kabo omululikulukatolubasa ate tekiba kyakikawo nnyo nga tusobola kufa mangu naye omanyi ojakola ki ojja kufa. So ensi tosobola okugenda ne bakuwayo ebiragala okusobola okubeezabeezaawo omanyiwo endagala erina kuba entateeka oba eragenda mu local countries. Kulinzi saawa tewaliwo kyetusobola kukola kikolera era n'obeerayo nga bajja ne bakusabira essaala owaayo nga bubasaba bwe basaba mpaka Mukama lwagamba nti kati gweokoze eki obwedde. Kubanga saawa yonna obulamu bukola kibituuka. So omanyi nti naawe obadde okeera ku makya n'onuusaako gamba muzeeyi ewaka ne bw'obeera ne ssente mmeka waliwo kyotasobola kukola ki kujjanjaba n'obona. Abayimbi bangi mubalabi ba Jackson timwabalaba waliwo eyali asinga Michael Jackson sente mulowooza yandibadde asobola okufa nga akyali mubuuka ate nga n'ensi gy'abeeramu yensi esinga obugagga. So ekyo ebikwatagana n'okunywa ebiragalalagala ebyo mubyewale. Mukyali baana bato mwewale okunywa omwenge. Omwenge gujja kwonoona liva, ekibumba kijja kufa n'ensigo ziwaale. Mugenda ne munywa buno simanyi buyugi mubukweka mu mpale ne mutambula nabwo. Obwo buyugi bwe mulaba si bwakuzanyirako. Bwokya ekibumba, bwokya ensigo, era ojja genda otuuka ekiseera nga tukyasobola kulya mmere. Ate walajja amala akola eki? Okubeera wano, we thank you in a special way. Mwebale kwewaayo. Yesterday twabadde tusoma nange nisoma ebintu bye nga tujja kusharinga abalala batuyigiriza profesa atuyigiriza ebigambo bibisi baprofesa batudde saidi ye yatuyigiriza ebigambo competent na competence n'atubuuza ebintu ebibiri byanjawulo nnyo. Osobola genda mu university oba mu college n'osoma diploma n'osoma degree n'osoma certificate, you are competent. Kitegeeza nti obuyigiriza obulina naye kati saawa zino mu nsi gye tulimu twagala competent person, twagala competence. Competence, the skills bino basomesa amagezi g'omutwe ebimukola n'engalo zammwe nibayita ki? Competence, skills. Ensi yaffe gye tuli mu saawa zino wulira bagamba competence based curriculum. Twagala okusomesa abantu amagezi eby'omutwe basobola okwekozesa bokka mu kifo ky'okusomesa abantu abagenda okukola ki? Okukozesebwa. Competence. Era twagala kubasaba buli omu alina ekyasoma fuba nnyo olabe nti okiyiga bulungi, kigenda kununula, kigenda kujja mu mbeera gy'okoze eki? Ky'olimu.
tufuule mulala. Enjawulo eri mu kusoma. Okusoma tikukoma, ate okusoma tikulina myaka. Leero osomye bakuyigiriza wano. Nyanza Idisat Kwase, ndi mu fashion and design. Nyiza okutunga, nyiza okupima omuntu, sobola mupima essaati n'engitunga, sobola kupima empale ennyimpi n'engitunga, sobola mpima apron era n'engitunga. Era neebaza ba Rotary okutuddukulira ne mutuyambako kaffe baani munaaye twali tumanyi nti ebyaffe byakoma naye ku myaka gyaffe mwebale okutujjukira ne mutuwaayo omukisa guno naffe ne tuyiga. Era nali neegomba nnyo nga neebuuza abatunga olugoye bakikola batya nga ndaba buli lugoye nga luli awo. Naye Mukama yanyambye ne nfuna omukisa guno okuva mu Rotary, nange nsobola kugula olugoye ne ndukomola ne ndutungamu essaati, mpale, apron. Bino akayigako mu wiiki 3. Ndowooza weenaakomerawo wiiki ejja nga twakava mu kulonda nja okwongereza ku ebyo bye mbaanyize. Tweyanze. Mwesiga Godfrey nava mu kitundu ky'e Bunyangabo kujja wano okusoma ebintu bino. Nali neegomba nnyo okusoma sabbuuni, kaakati Mukama nampa omukisa okujja nange, omukisa ne gulabika nange nenja ne nkujoyininga. Neebaza nnyo aba Rotary olw'akakisa kano ke baatuwa okulaba nti tuyinza okutendekebwa ate ne tugenda ne tubeera ab'omugaso mu ggwanga.